chinene ne mama nabinene monono bwetu tyo tutambula abalala kitalo nyo dala echa bibideo kitalo nyo president nkulamusiza nebaza bajajja okubanga emirimu gitambuza bulungi basakula ate namwe bayimbi bannange mbayagala nnyo wadde abamusitera kubeerayo era naawe lwaki tonda wannyo mu nkiiko nga mutudde eri federation kubanga benatuma we mubaayo obaka butuuka saagala ate kwetuukira so kibi nnyo ewali ekirungi n'ekibi kibaawo mpozi nze obubaka bwempa mmanyi bannamawulire mu butwala njagala kisookere ddala kubasawo abaganda ab'ekinnansi nze ndi mukkiriza mu buwangwa n'ennono ndi kasomesa kabona mu nnono kye bayita kabona kitegeeza omusomesa ate ndi musawo mukama wange jjumba mulabye mbadde nzija ku ssimu nfolowinga mbadde hoyima naye era nakutumyesazizamu naye agenze kiyonde ejendagalange naye kaŋŋamba obubaka buno ye bumulemye okutuusa kuba teyabutegedde abasajja abasawo abaganda n'abakazi namwe abakkiriza mu nnono mukomye emitima emibi ekyo kimu ekyokubiri mubeere mukwano beera mukwano gw'oyo era nze Ndugga olwaleero mbasunsudde ntegedde nti olina okuba ne mukwano gwo nga ddala mukwano gwo bebiddeo bwe yabadde afa teyavudde mu nju ye bebiddeo yabadde waffe wali wensula essumbwe ompulira essumbwe yagenzeeyo ng'alina abantu basatu mu mmotoka omu musawo muganda sijja kwogera linnya kuswaza owookubiri mu katikkirowo aba batambula bagalagala baabadde ne Deo mu mmotoka Deo n'agenda essumbwe mu bbaala n'agulira abantu bangi omwenge n'amala okugula naye nga ye agula gwa bbeeyi naye nga ye anywawala ki ompulira bulungi n'akwata byabadde nabyo mu nsawo abamu mu buyita bugolo n'agenda nga yettabunuusa naye ng'agabira buli eyakoze ki eyabaddewo bwe yamaze Deo yanywedde ekituufu omwenge ne gumukuba n'agwa wansi nga takyasobola kusituka abasawo abaganda omusawo gwe yabadde naye eyazze naye mu bbaala mu kifo ky'omukwata amuvuge amutwale ewaka oba amutwale ewuwe yeebaka awummule enkyateeka yamusitudde ku mpaka ne munne ne bamutuuza ku steering Deo n'asimbula emmotoka era Deo teyawabye buwabi ng'omuntu wabula afiiridde ku mukono gwe gwabadde avugira naye sino fraka yamulumbye wabula kino wadde yabadde wakufa nga bwazze ayogera ebyentaana muze mubiwulira naye abasawo kye mwakoze kya busiru nnyo kya busiru nnyo ebyo byendi mu kulwanako tulwana kuzza bantu ku nnono mukola bya kifake wabadde olina okusitula munno muvuge nze bwe mba Ndugga nkuteeka mmotoka ne nkutwala ewuwo oba ne nkutwala ewange ku makya ne tubiraba ekyo kya bisiru ekyokubiri abayimbi mulekeraawo okujajinga buli omu mu nzikiriza ye nze ndi mu nzikiriza ya nnono naye nina omu ku bamaneja b'abayimbi bazze ne bagamba Ndugga tugenda kuwa miliyoni ssatu gy'oyimbe naye katusooke tugende tumalirize n'omuyimbi bw'ati bwe batuuseeyo maneja we ssebo pulezidenti nkulopera naye nja kujja mukyamu omuntu oyo mukugambe bwe batuuseewuwe n'agamba mugula omuyimbi wange buliza yagambye mugula omuyimbi wange naye nze sikola na musamize bwe mba mugenda muteeka ku kiggulu sijja kukola ki sijja kubawa muyimbi wange naye mbabuulira kino togayanga kyezinze nze bwe nali nsitula ebyuma ewasegawa tebamanya nti nnaabeera kino kyendi enkya tomanyi gyendaga toddamu kumanyira bayimbi tugenda ekirala nkomyawo naye nsaba omugenzi Katonda mulamuze kisa ate ne Kabaka mulamu Ssaalongo omwoyo gwe tugusibanjegere guleke gudde gulamule.